tukolerere nnyo obulamu buno ekiseera kino kitulimu kati. Ibiri ni wano wagala midde, akaseera kano kazibu nnyo, tukakolerere nnyo nga tuyita mu mikwano. Bobo tunudde mu simu yo, mikwano ki egirimu? Kuba emikwano egisinga okuba egy'ensonga gibeera na mu simu. Naye simu yo bobo tunudde mu baani b'olinamu nga mikwano gyo? Ndowooza kijja kuba kituwa eky'okuyiga. Twagala mu ngeri ey'enjawulo. Waliwo omusajja atasangika, Evelyn Lagu bw'abadde mu mbeera ey'okutoba n'obulamu. Waliwo omusajja wa Katonda yagamba Evelyn Lagu toddamu okunoonya ekyokulya kyonna. Ngenda kuba nkuwa ekyokulya, bw'owulira ng'oyagala kulya mmere ng'otumya butumya. Eno bagiyita PPAKA LAST emakindi mukulule, tusobola tumukubira engalo nga nyingi. Alina obujulizi buno mukuto wange mukulu wange Roni yagenda tuwa obujulizi buno kubanga yabadde ano n'ekyokulya. Evelyn Lagu wabadde ayagala ekyokulya oba kyakunywa nga Roni. Roni nsaba ogume kuba Roni ye n'amagulu gakankana, awulira nga ekyamazima kino kinene nnyo. Roni kirizo gye oyogereko eri bakadde baffe bano, era twagala okusaasira mu ngeri y'enjawulo. Roni abadde ku lusegere nnyo lwa Evelyn Lagu. Nsaba oguma oyogereko eri abantu. Banaye bakungubazi bannange, Mukama waffe yeebazibwe. Nsaba tusabire Yiino kubanga abadde n'omutima omulungi. Ffenna tuli wano ku lulwe, kitegeeza nti ayina omutima omulungi era tubadde tumwagala. Tumusabire asobole okuwummula obulungi. Amannya gange ye nze Ronald Ssempijja. Mbadde mukwano gwa Evelyn ndowooza kati emyaka nga 15 emabega. Ababadde bawangaala naye abasinga bammanyi. Eva abaddewo nga tawaanyizibwa obulwadde, nga naye Katonda amukwatirako nadda engulu ne tubeerawo. Ku luno obulwadde bwazze nga bw'amaanyi okutandika mu COVID. Naye okutandika ne COVID bannaye nsaba twebaze ku mwami Lulo wa PPAKA LAST. Mwami Lule yagamba Eva kubanga twaliwo nga mu COVID buli omu yeefaako yekka, nga enfuna ntono, okufuna ak'okulya kizibu, buli omu akimanyi. Lule we yaggulawo PPAKA LAST n'agamba Eva jangu nga ofune ekyokulya n'abantu bobobeera nabo. Nengamba mwami Lule nti nze wadde sibeera na Eva, ngenda kufaayo okulaba ng'ekyokulya ekyo, kuba Eva yali talina mmotoka, talina ngeri gy'asobola ava waka mulwadde, nga tasobola kutambula kujja kufuna kyakulya buli lunaku, kuba by then yali abeera zana PPAKA LAST eri makindye. Nengamba njamutwalyanga ekyokulya ekyo buli lunaku. Mwami Lule nangamba tewali mutawaana, nenonangawo plates 3 buli lunaku ne juice nga buli lunaku. Era ekyo Lule akikoze okuva weyagulawo restaurant nga tuva mu COVID PPAKA Eva Mukama waamuyise. Eva oyo ebiseera ebisinga abadde tasobola kulaga ssanyu nti oba asanyuse nnyo, naye ng'abaako ebigambo byayogera bitonotono n'omanya nti asiima. Era Eva n'abadde naye ku Saturday ku papaaze wa Ssemakula w'abadde w'ekivulu. Najja n'angamba Roni, yansanzeewo n'angamba Roni njagala kuyimba. Nemugamba ye kale, n'angamba njagala ogenda onkoleyo pulogulaamu yange nnyimbe.
ne mubuzo genda yimbe nyimba meka nangamba ngenda yimbe nyimba satu ne mugamba bayimbi ndaba banji bagenda kusumbua yimbe nyimba biri nangamba chiri fine ne mutera nyimba ze biri ivoyo ekisingo okunumanze era okuva ku mache chingabya ndi ive banga lyo nayo nalo tubadde tulowoleza nti no lero taasulewo lero taasibewo abaddewo kati ate tubadde tulabiranga azizeemu n'okunyirira nyirira ate mukama wamuyitidde kubanga ive ambadde mukwata ne mutwala ku stage nga mukwatiridde oluusi ne tumufunira akatebe n'atuula n'ayimba nga atudde kuba abadde yeetaaga ssente buli wasanda abadde agenda ku kyuma nga kya ssente nnyingi ive yazze ku papaz n'ayimba ne bamufuwa ssente nga bwazikwata bwazimpa walirako ku ssente ze bamufuye na ngambaroni ogwo mutwalo ngukuwadde gukubeeremu kubanga abadde tubadde tusagasaaganya ne mugamba ogumpadde mutima mulungi na ngamba gutwale ne ngutwala era Fred yanyumiriza na ngamba era oyakomyeyo eka ya mugambye na mugamba mbadde ne roni mwochezayo no mwochayo na ekisinga okunnuma nti Iva yabeerako nga tasobola kuvaamu kigambo. Ezi naku nazisimatuka. Kati wabadde anyiriridde, afaanana bulungi, atunula bulungi, yena yena ng'alabika bulungi. Era bankubidde essimu ku makya. Ankubidde essimu size ebyangambye, kasangambye ndi Iva afudde. Ebizzeeko simbadde sibitegeera. Paka wenkubye ku ssimu ya Iva. Fred na ajikuata na ngamba mami ya afudde. Kaseda kabadde kazibu nyo. Na ye, ngenda semba yonga nzira mokuwe baza muamirule, ti ye vale kubana mutima mulungi. Atu janja vye, ye vale kujanja va. Mukama vankumile.